ku STV kwetuli webale kubanga olina fena josinze okubanga otugoberera nze Haji Kaziwe Bashir Mbazira kati somayo kamu program the sharp talk tamala tusanseko wano user peti somayo kamu bezi ya ate kubwachi emyaka imeka ayuza peti oyi mkazi ya gani nze nkugenti yogera y'omuntu omu yali avudde wa Museveni na succeeding he becomes a shadow of himself. So, this is why this is why Museveni does not believe in political assassinations. He just sends you a rope to hang yourself. Wetuga weka. Ntibidandi finished. Mbabas absent sir. Mugisa muntu ame commander for 9 years. What he has done has kept his cool and kakati nti mukubala kwange mugisa muntu ne Mao basobola okusikira Museveni. Ani? I'm telling you. Mao? Mao ngekibina abantu bamudduka ku buddusi you talk about Mao. No, ate yabawanguliddeyo. Mwe nabagamba nti amasera bwegava mu kigere ngegaba kakuwangudde. The moment you fight a woman out of the bedroom n'omufulumya n'awuganira ku gate perimeter wall oba omumazi. Resistance eba mu kisenge. Munda wali eri. Kakati abali bagala okujjako Mao yabagoba ne bagenda gye bagenzi ye Bobi Wine yaddira ente ya kalusu n'agiteeka mu nteezi mu ganali ali bulungi yaddira enkoko ya kipumpulu bali tebanagenda yali talina mirembe banamboze bali tebannagendayo yali talina mirembe tugenda kulabawo ku NUP tugenda kutunula yosomesa nnyo ebintu bya Museveni kamu tugende anti mumwagala nnyo tudiri a program of 2 hours cannot deal with everything ati negwa tugombe nteekamu ebintu okay soma Museveni underestimated by opponents page anamunya kataboke kamu from Crown Prince to Commoner how Museveni defeats the enemies agamba while Museveni was strongly protesting the 1980 elections and threatening to go to the bush after Dr. Obote and his cronies were laughing him off. Obote reacted that if Museveni dare went to the bush, he would be followed and left there, dead. 5 years later, it's Obote who escaped from Uganda, disguised as a luggage in a cupboard. Apparently, he was running away from his own army, which he had sent to hunt Museveni in the bush. Soon after Obote escaped, the generals who overthrew him invited Museveni for peace talks in Nairobi, Kenya. During these talks, Tito Okello Lutwa addressed a public rally in Kampala at State Square, renamed Constitution Square in 95, where he compared Museveni to a fangless snake which was harmless apart from its scaring look. When the snake in quotes finally raised its head, Okello disappeared in thin air. Upon Museveni's usurpation of power in 1986, the leadership of DP mistakenly sought to take power from him. By virtue of their social standing, Democratic Party was the most organized political party at that time. This was because UPC was suffering from the haunts of their past atrocities and the confusion, and Museveni's peasants of Luwero, among whom he fought, could not make competent ministers. It was obligatory that Museveni dominated his maiden government with DP adherents. He soon started ejecting one by one. By the time Dr. Semogedede woke up to leave the government, he was cracking a joke to laugh it alone. Things had changed pretty much. Semogedede, once a prosperous party, DP was now in shutters, actually in a sorry state. Many of his former... Soon after Obote escaped, the generals who overthrew him invited Museveni for peace talks in Nairobi, Kenya. During these talks, Tito Okello Lutwa addressed a public rally in Kampala at State Square, renamed Constitution Square in 95, where he compared Museveni to a fangless snake which was harmless apart from its scaring look. When the snake in quotes finally raised its head, Okello disappeared in thin air. Upon Museveni's usurpation of power in 1986, the leadership of DP mistakenly sought to take power from him. By virtue of their social standing, Democratic Party was the most organized political party at that time. This was because UPC was suffering from the haunts of their past atrocities and the confusion, and Museveni's peasants of Luwero, among whom he fought, could not make competent ministers. It was obligatory that Museveni dominated his maiden government with DP adherents. He soon started ejecting one by one. By the time Dr. Semogedede woke up to leave the government, he was cracking a joke to laugh it alone. Things had changed pretty much. Semogedede, once a prosperous party,
DP was now in shutters, actually in a solid state. Many of his former confidants like Sam Kutesa, Chisamba Mugerwa had withdrawn their allegiance from him. They preferred to remain shareholders in a bigger, profitable and solid bank to leading a collapsing huge institution. The NRM ended up swallowing the once affluent institutions that DP metamorphically was in 1986. Those are twins of Komawa. So, bwatu Museveni bwe yakola nga bamunafuya yakuwa rope, you go and open the schools, I give you all the money. Naye miguwa ngaba wadde mingi jja kunywera lumungi benga gitugaye anti saucepan tebba mmere. To me what pains me era nakibagambirawo omulenzi oyo n'agenda n'agana Navumya Nazaalawo nabagamba mu political scientist. It is wrong to put the first lady ministry. Kubanga these are key ministries. We have what we call social service ministries, health, education, local government. Zezinoonya obululu zikwatira ddala ku muntu wa bulijjo. Era the failure by Ministry of Local Government yevuddeko abantu okukyawa government mu byalo. Minister wa local government yalina okuteeka kandi nembagamba nembabazi bwe yali alwanyisa government yatagitinga education, yatagitinga health. Kakati oyinza kuddya muntu wo kuba nagaa nti bano ba mafia omuntu Museveni gwawaana mwe bakolera nakalema. I'm looking at the principle. The principle has failed. No. Museveni. No. Omuyita otya bw'otamuyita failure nga bino byonna bibeerawo ng'alaba. What description do you give him? Nkubuulira nkugambye nti na bano ba mafia yaba mazeewo tatta. Kakati you go and open abantu baabo bagabire emmere. Kakati bw'anaakwata akukunamiza. Nga bwe yakwata ddi Tamale. You don't know Museveni. I need to see people paraded there Tamale. Nga bwe yali akutte. Museveni yakugamba nti bw'oba onogoba omukazi ow'ekyo bw'oba omususa mu balamu be. He first exposes you. Agenda okukwatako nga toyogera. Nga kyayonooneka. Yayoola ab'amagye wano nga babbye ssente z'amagye is overrunning areas. Wali wasuubira olukumi waliwo 2 n'abayoola n'abatambuza mu barrack season nabano tubakolera ekibuwa ate be baafukamira. Every leader ayina messages ze nti Idi Amin tebamubba yasalanga busazi nga talina kooti talina parliament. Kyabala bakugamba nti I can go back to the bush. Not literally. We can resort to bush war. Rules, martial law. Naye kakati ye has managed democracy. Nti where do you find singa amawulire gamwago ga New Vision simagule, where do you find a side director who has never solved any serious crime? And where do you find in Uganda, where do you find a president presiding over a state like ours? Ebintu nebitambula bikyambu ebintu nasigala. Kakati bona omukwata ku African politics rotates around ethnicity. Akulu is the most senior ranking police officer. Kamala okubawunyira nti Makerere ekwata omuliro no diverting ku fire brigade. What's the role of fire brigade? Is it umeme nti yawayalinga ennyumba? How can a single building be burned? Era omusajja yagambye nti Museveni kakirabe twabbayo 30 billion. Kakati katukiwoche tubuze obujulizi anakozesa sente mmeka? Yes, you are exposing yourself. Tokizo kasajja ka New Vision kuda diverting ku gundi ku fire brigade. If you knew that Makerere yali laikira okwokebwa, why didn't you buy a fire brigade there? How much money do you spend? Ng'otunze Namulongo otunze ani? Namugamba oyo nwangu nga wali omuntu vubuka bamuyita Tayebwa yefudde ow'ekitalo ono gundi bamugye Makerere bakoze batya. They have been exposed. Nti now they fear. They are kneeling before the president. Tell this man to keep quiet. Give him money, big money agenda akole ebibye. But if he does, then he means nti yeye abawagira tabawagira. Ku STV kwe tuli the sharp talk your program katibati abantu gwange ja tugende ko mugende musulamu tamulage natubulira kyaloza ku mugenzi Agina Santege Sagala. Of course ate tusoke tulabeko ekibina ekiri ku doluvuganya government
ekya FDC kikyatubidde mu kusalawo baani abanakwata bendera yakyo bakyalina okusomozebwa aba FDC songa ne NRM ina petition ezisaba mu 14 ebiva mu kamyufu k'ekibiina kyabwe. National Unity Platform NUP yalangiridde ekiro ekikesiza olwaliro nga bwe baleeta omukyala Nagayina Bira Sempala abadde omubaka Parliament mu Kampala okumala emyaka 15 bamuleeta ku Lord Mayor Latifu yavaamu Nabira ze nawolovu bwalwayo n'otomekovu. What do you get if you send a chameleon for a mission and you wait the chameleon and the chameleon is slow and then you send the snail? Are you solving the problem? You should send a rabbit. Edukama. Lagadi Nabira Kulukwago. That's a gonna case. Come on. And the women, I had some people analyzing. I naka look abachala women, they don't vote fellow women. Never. Women don't vote fellow women. Balonda basajja. Atwe pankireko naye wanaabuuzaani. Ayambala bulungi atwewulirirako. Yes. Kakati kana katabana kugamba nti sagala osome. Nakugamba eno magazine nagiwandiika yanaku za mwezi mekakyo osomako kyokka. Nakugamba gisoma gwijisoma. Kani Museveni allow another case Besigye. Tikisoboka. Is he the one that allows? Yamuyitako luli. Babugwe nibo najja kuba bukubi. Is he the one that allows? Wakati ali alert. It's not about him allowing, it's about the situation. Succession. Mbera. The battle is over succession. He didn't allow, he didn't press a green button for Besigye. Just situation. Besigye was helped by Muhwezi. Yali mayor officer. Aberu kungiri baleetawo ekibiina kyabwe tukungiri group. Omusajja mute omugobe mu maje. Mayombo yangamba nti we want to demote Besigye to captain to deploy him into Congo. Kakati aberu kungiri ne bajja. Muhwezi najja Muhwezi yali musajja mugezi nnyo. Was not seeing eye to eye with Besigye. Najja wa president namugamba nti omusajja mute. Nenga tebakolagana na Besigye. Tugende Rukungiri omusajja bamukoleki. Tugende mugundi president yali asamba mupiira Ntale. Kigongo bali bamusindisa to preside over the party. Besigye declared himself presidential candidate. Oyeti yayita mu lujja. Yayita manju. Kati tewali ajja kumuyita walala wonna. Mwami Museveni. Lwaki. Kakati kyogamba bw'obanga mukazi we yavaamu olubuto lwamutwala mu ddwaliro. A good husband, you make sure olubuto bwe lukula you rent a house near the hospital. Waagirira mu eddwaliro liba ku. Tewakyali ayitawo wano. Tamali nawe leka. Teri. Sagala olete Museveni tino ye Museveni ali unwinnable. Museveni, and we have two successful scenarios. One, where the president has lost control, Gaddafi cannot participate in choosing a successor. Where the president is still in charge, he chooses a successor. Let me give you a third scenario. Where the president is leading and the people massively are tired and they are yearning and yawning for change. Yes, like it is. Yeah, changing, totally static. No, he doesn't. He's not static. He doesn't. Yajanga muwangami. Nakola constitution emyaka 9. Constitution bwe yagwa n'afuuka ki? Movement system. Nga buli omu yeesimbawo. Naye ne yeesimbawo n'abalala. Ne tugenda mu multi party. Ekibiina kye ne kimuleeta. Kati abulookinzeewo. Wawa abulookinzeewo akuganya. Anti wano watali blocked, abantu bagenda okuyita okumujjako. Bano bennyini, bano ba mafia be babbye ebintu by'abantu. Kati Museveni si yabbye akugambye nakuwa ssente. Baba bakwasa bilioni 65 ku COVID ne education. Where is the money? So katuve ku nsonga eyo tugende ku nsonga y'ekibuga. Abo bawedde. The public is itching to grab them like grasshoppers. Njagala sente return the money. Ebyekibuga tujja bbira bako. Mu Bukatuliki. Ebyekibuga tujja bbira. Muyinza nsoma eddiini bbiri. Mu Bukatuliki endala batugamba ozangayo ebibbe eri bannannyini byo ekiseera kituuse mafia okwata ku bilioni zayo ziri ku akawunti ekole damage gye yakola basi kyekyo. The public is itching to grab them, and when they grab the mafias they will eventually grab the seat Museveni it will because they are surrounding him. Museveni is going to not be left on an island. And yakugamba, where do you blame him? Tamale kansoke parliament yagiwa sente mmeka nga taate waka oyina omukyala abaana abakuyambako wakabe tuyita abakozi n'abalala n'olabanga bamesinga lindako n'otunula butunuzi
tamalo mayinti gwe n'okusooka okukwatibwa nga tunakwata kufamireyo ndi mutuufu abanedda. Let me use your example. Yes. Sansalinga bibuuzo yes or no nze ndi wa university siri wa P1. Anti kakati nkugamba nti abaana bange ndi wa safari mbalekera nyabwe mulekera sente nazonuuna. What I need to do is to explain to my children. I leave the money. Ask her where she puts the money. Kati mama ono babanga sente azirya buli okozeewo kigutata. Anti kakati muyina ligo. Ayi gigi apozeewo. Ngambo mukyala. Bazanyira mu ligo. Ne bazanya ne bagobo. Era gwo balonda bonna. Buli wali sente ne bagibawo. Ne bajoga abantu ne babakola. Omwana bagama tetwali sente zolekedde mama yaziri. Omukazi yavudde mu jenda nga jaka aba kuba balabyeyo gonde a foreign component bamugoba. Nakalema yewuba. Yes. My role is to tell the public is not Museveni. Tamale. Museveni centers bawadde bilioni 6.5. Pesa iko wapi? Tamale. Abagamba kati public is itching. Teri ku Museveni. Tamale. Public teri ku Museveni. Wali ulide kakagero bagamba. Gumanyi nti waliwo ba minister abakola ekiro. Nabaga Museveni akola ekintu kimu. Abajjeko abakuumya escort. Olabenga tebapama mu poti munju. Kakati abagende. Omanyi gwe nti balese pampe ez'abantu abanene. Buli Museveni gwayite nteba agula pampa edduuka liri nakasere ddala liri nte ababuuze nti obubino obunene obufuddewa munywa mataaki munywa bongo lwaki bagenda ne pampa benyagirayo bwabakubira buteepu ne siddi ne benyagirayo olaba kamanda the commander of the mafia ganga alagidde tuwe Besigye akalulu mukulu Tamala tulaze engeri mwami Besigye yajja mukawo nejjukira bulungi akalulu ka 2002 mugu mwawo aja alagidde tuwe Besigye akalulu aja alagidde tuwe Besigye akalulu kati omugenzi Alhaji Nasantege Sebagala yasize ogwenkobero ku Lwomukaaga ku makya. Tamale Sebagala omulabye okumala ebbanga ddene. Sebagala abadde muntu kikaki. Who was he? Sebagala, as I said earlier, Sebagala is a man who has been haunted by his education limitations. Chances abadde aziyina. Naye nga obutasoma bwe bumukuba. Nga bwabu obwa meya mu Kampala. N'akola muki. Yaga nti mugenda n'akaveera. Tebaatwala na kikopo. When sagala kudisika mwabasira mtu mudisikasinga muntu wafudde. Era you can pick lessons for political purposes. Quote Shakespeare. Shakespeare yagamba nti the evils that men do live after them. The good is often interred with their bones. So let it be to Caesar. Amakulu nti ensobi omuntu zakola zisigalawo. Ebirungi byakola bamuziika nabyo. Sebagala badde in opportunities. Nti yafuna edduuka ku mulembe gwa Amin. Ugantico. Yakola nkole baligitanga fabricana. Yes. Yalimu buli kintu kyonna. Sebagala olwa limitation mu academic yajja n'agenda mu lupapula lwa Taifa empya gwe tewalulabako ng'akutte omudidi gwa sente billions azikutte bw'ati yanga miliyoniya. Nasulu n'amugamba walwanako gwe. Abdalla Nasulu. Twali tuwamba gavumenti wawamba ovuma favor jazz. Toka upese duka n'ali mujjamu. N'aliwa gundi njuki. Njuki ono eyakafa yali wa Amin. Yali mujjako Nasulu. Okay. Fa abalwana tetuyina nga ba veterans bwe bali ng'owuuba sente. Lazima mujjako. Yali mujjako. Sebagala najja mu politics ba mafia ne bamukwata. Weyajira mu politics mafia also bali mu. And mafia egamba how do we become relevant to Museveni? Create trouble for him mugisolvinge. Sebagala kam omukange atuwe sente. That's why nti bobo bakujja mu fusing ogwa. Beba bakuwaniride. Oli kugundi ku kyuma kino ekissa oxygen. Bobo bajijja ko masanyalaze ng'ogwa. Nti Sebagala bwe balabanga bamukozeseza kinene nnyo. When Sebagala declared nti ayagala obwa president and he started addressing illegal rallies, yagenda embalala emmotoka ye bagikuba butereevu live bullet ne bagikuba amataala nakakana. And this one has never been, Bessie has never been subjected to those tough measures. As Sebagala Bobby Wine, yes, a state can cripple your revenue, your sources of revenue. Bessie farm yekola, which is estimated at $10 million. What is it called? Petrol station is called. So he is not subjected to the same
tough measures which are subjected to others. That's why he has failed it. Nti abantu bwe bamutunulira baga nti nedda ono waabwe ono muzzukulu ekizzukulu kibeera wakanga kyakyejo jjajja njagala kukwama wano ku mmere sebo mwami tuleke mwami wantopa mawo mwami tulya so sinobish yes Bobi Wine kyekyamuleeta nti he has been subjected to tough measures that were not subjected to his Besigye. Kakati gundi oyo naga nti nasoma Mabike mulabe ebifaananyi bisinza kuba Mabike Kalulu and one of them Mabike will be arrested and charged with the cause of death. Mabike yakwata abaana 10 ne bagenda ku UNEB okujjayo certificate ya gundi ne bakubirayo amasasi ne bafa 10 boys died. Mabike nga yabakulembedde Mabike omuyigirize. How can you tell me that accompany me to a hospital omukazi wange yazadde omwana ne bamulemera nga tafunanga lubuto Sebagala eventually n'avaayo n'agasaasoma ne gavumenti nemuwa sente exposing him. By the time Sebagala has died abadde mu NUP era nga bamafia be bamuleese abantu babiri babalometa bupimirako Bukenya bwadiikuula nga Sebagala adiikuula nti ono bamuliyeko sente nono namuyiginowalinga. Sebagala ye grandfather wa politics or activism ndi mutuufu? No. Mu modern era no mu myaka because yaleta Besigye amaanyi ge yaleta n'apika Besigye. Mu Buganda when you start the politics you must look around the whole country. Don't you see, do you believe that there are no drum marketers and musicians in the west, in the north? Nalabyeyo webiviiri omu. Why is it that in Buganda everybody wants buli muyimbi? Yes, this is a problem. Activism ng'agijjawa. Yajijjamu Ankole, yajijjawa mu West, agenda Busoga yajijjawa. Wajjanga meya ne yasimbawo. Politics wa Buganda wa emotions. Era yalina tochi y'abantu Baganda bafidde mu large numbers. How many Baganda who died nga ne mama wange survived narrowly. Era kyovula sikiza mu tribalism. The girl who informed the president yali sharing a security meeting in Kankunda is not a Muganda. If Naluis was there, mama wange yalifudde. Kankunda yangamba nti wandika ennyukuta ennene ku lupapula olwa kyenvu bweruti muzeeyi sharing a security meeting nga ne Haji Kigonga atudde wali, which means the meeting was important. Omwana nange akankikutwalireyo. The president emerged out of the meeting. They are killing your mother? Yes. Sit there. Within 5 minutes, you will talk to your mother. The person who saved my mother is Kayihura. Is he Muganda? No. Did you see Baganda condemning? Kakati kabaka bamuganya okugenda e Bunyala kubanga balimba ab'Emmengo. Besigye yalimba ab'Emmengo. Nti e Bunyala eri amafuta. Ne bagenda bafa bameka. So when you say politics of activism, where? In Uganda, because it all centers in the central one mu Kampala. Yes. Kakati Besigye obuwagizi bwe tutumulye yesigama ku mwami Sebagala. Nanti kankubuulira eyamukwasa akati nga Besigye bawa wano bwe yakolanga guwoko tuwaka embala tewaliyo batayina mu West mwali batayina mirimu. Why did he concentrate here? I'm not looking at all that. I'm looking at contribution ya Sebagala mu biro byonna. Yes. You were burning a grass searched house. It can burn. Mu bulingeri yonna. Sebagala buli ayagala okutabula wano. Tamale Sebagala singate yakwasa Besigye kati. Besigye yandibadde nga bwali. No, anti kankubuulire. Naga Haji alagidde tuwe Besigye akalo. Yes, at one time he became a kingmaker, but God has humiliated him. A person who could give ultimatums that to Besigye akalulu, he has died begging Bobi Wine, his son, who was supposed to be a grandson. Where did this magic go? You cannot take a what happened? Of a ride. Exactly. I want to pick lessons from that for political learners abali ku TV bategere nti Haji omugenzi mukama musasire alagira konga wane Kampala bagamba nge dusu lyenga lyerisibe basa Haji balagira dibateeka has ended up with beggar. Good ngabo yagala okukiita. What happened midway the road the political journey? Abantu ba Uganda Abaganda binayisa aba describing nti Abaganda binyebwa bibimba ne bikka. Omuganda atasoma is deadly. Tuvula ntambula n'ennyundo. Omuganda atasoma. Ngatalina parentage care yakulya ku street. You smash his head. Kubamba amanyi nti bokubimba obubimbi bwe bati.
babimba tewali nsonga anti nkugambye nti tebamalaako walk to work owa Besigye teyamukolera mu West bali mukubiddeyo teyamukolera mu Northern Uganda bali mukubiddeyo because he was inflicting damage on the economy. Kakati ate yene yerabira nti Abaganda we are capitalistic by nature. Fe n'okukola mu government tubuyita bupakasi. There is no serious Muganda who wants to be in government. No. Abaganda baleke mu revenue tolonda Muganda n'omu ku bwa minister. Gamba revenue second year vice president. Gamba revenue authority ogigambe nti abasobozi baleke baleete ebintu nga batunda bakusasula enduru zivuga nga toyina mu Muganda n'ogu mu government. I want to tell you Abaganda we are capital. Me I have the cost of resistance. Kyovula bannemeddwa okunjoga I have my money. I survive outside. There's a Muganda. We are trained to as capitalists. Kakati Besigye walk to work yali tesobola kukola mu Buganda. One nti Abaganda teba sustaining kintu era neewunya Museveni yabateeka mu lutalo olw'ekiyekera emyaka 5 mukyewo Abaganda tebalemera ku kintu kibu. Hapana bo baagala government bo baagala kwogwirawo singa Besigye yasuula government balikiriza to sustain ewo nti obutale tebuguddawo. Lwaki ogamba ekyo ku Baganda nga naawe oli Abaganda baagala kagwirawo? Yes. Tebalina anti government tebalina ekibajagalamu era singa bano tebakakwata ku baboda nga nannyini buyinza obwokubeera ow'amaanyi ennyo paka obulamu bwe bwonna singa teyakuba butoda nga Museveni bamwagazaaki Abaganda Museveni bamwagazaaki allow them in their markets. All of bad regimes have been here. How come that we have resisted bad regimes? Mukampala nabagamba nti ku mulembe gw'Obote yali mubi nnyo naye Obote ya managing ekintu eki twalina akatale mu paaka empya bayitangayo wa Lukecha omukazi gamumita Lukecha nga tulina akatale awo ku Gaza ewali ki transform ekinene nga tulina akatale ku ewali ekizimbe kya Kirumira ekitunudde mu paaka nga tulina akatale ku Market Street nga tulina Owino tulina Sawuli yaako nga ku gundi ku California waliwo akatale. These ones is enough. Muganda wants private sector kwekolera bibye nti ono omwana hamu n'akola ebintu bye n'akola kino bagamba banka nti banka mubbeko sente ate tumuwambeko ebibye. This is what you are creating trouble for yourselves. Muganda does not want to be in government. Sebagala serious Muganda ayagala kwekolera bibye. Sebagala azimbye bannabyabufuzi bangi abaana bamabike boyogeddeko aba UID n'abalala kati abali mu FDC bonna bannabira ba student n'abalala bangi anti bajira ku sentimental support nti yeye nyini. There are 4 important issues to think. Sebagala has died begging a cardinal went and he died begging a Musamize for medicine. Cardinal bwekifaanana Cardinal ogende wo Musamize afiridde musaba. Yes, omusajja yena haja alagidde nayisaamu abantu afudde few days ng'afukamiridde Bobi Wine ate abadde tagenda muwa. Immediately haja alagidde his brother abadde agenze wa Bobi Wine to beg for what? Why didn't he resort to his brother bw'abanga abadde akyalina amaanyi? 3. The last delegates conference of the Democratic Party, Peter Sebagala against Mao. Sebagala yatoninga ekibiina kya DP n'akikuba n'akiteeka wali nga bamafia bamuwaga. Kaakati gundi eyakuba Sebagala embaala omumanyi? Si Mao. Apaana. Ono omwana gundi era abagundi baabo abaloteetenga mbidde. Mukasa mbidde. Gurupu y'abamabike bakakande gundi Sebagala yabagamba ti bwe munnonda nenfuuka presidential general DP n'emifaliso kwe musuze mugenda najo omanyi bajja n'ebipande nga babikwesi ng'ebipande bya Mao basi zonna ziriko Sebagala ennaku ezi Sebagala yabaliisa okulonda kwe kwasembayo yajja n'abayaaye be nga bamusitudde ne bamupanishinga yasanga Mao ayogera nemuga tukuditakitinzeko eddakiika 10 odisturbinze gundi bamusitudde ali eri kakati n'abaga nti bwe munnonda n'emifaliso ku mwasuze mbidde n'ayuza omufaliso nga guliko UPDF akasebagala ne kagwamu mu kuddayo nga batwala Mao bakola ki
but ate bateekako bipande bya mmawo baali tebajja nabyo. Exactly. Yes, Sebagala has been a man who has always been used. Nti ndalaba wini bya nyima n'amaaso gange nga Sebagala bamusibidde mu America pressurizing Museveni. Ababbi abalala Sebagala abba bazungu wini bya nyima. Sebagala abba bazungu naye ate bino ebyaffe ebibbe ezaawana mbu Museveni akubire president wa America essimu amugambe nti Sebagala ku dola yaabwe tasobola kikola tikihabu dola yammwe mwe temumanyi the value nti dola ya America tugizanyirako bakusonyiwa ekirala. You are killing the economy. Naye mu Uganda mulimu omuntu gwe baali bakutenga printinga sente za Uganda ne bamusiba. Give me one case. You don't know what you are playing with. Sente za tetuna makuru. Okimanyi nti sente za mu abantu bayinza zizira. Nti mulimu ebikwangala. Munsi yonna. Mmwe abantu bamwe ne bazigaana ne baddayo ku barter trade. But you don't know this value. The sente yaffe must be protected. Museveni yagamba yali mu press conference ne mugamba nti excellence abantu bagamba Sebagala agamba nti agenda ku vomitinga ba minister bo bakola nabo. Museveni agamba let him vomit I will swallow. Abugiri njabamira abugiri seba nga bamuteekako pressure mbwe jeyo Sebagala mukebere ekifaananyi kye. Sebagala teyasoma diguli. Sebagala gawuni gyayina ya muganda we education ye makeri mugikebere nagirabye mubukedde ngajambaddemu agirese diguli agirese Sebagala president yali agenda bweru ne bamugamba nti agendere mu helicopter. Bantu balinda Sebagala okuva ku South aliya Semwogere yali agenza opportunistically n'omugenzi gundi Sebana era Semwogere yamugamba nti sebo abantu bwe wandekera baabo bati Sebagala wafiiridde nga bw'alaba abantu 10 abamuvaako emabega ayingira toyi eddako. It should teach opportunists nti political opportunism does not pay. Sebagala yava mu TDA nga amazo gyeyiwa yagenda mu delegates conference ye NRM. I went there as a spy. Nembaga nti politics is a group game. That's where I pity these mafias. You cannot step on everybody. Politics is a group game. How can you play politics without allies? Politics rotates around credibility. Why did this man not go to NRM? He was a presidential advisor. Why didn't he go to NRM? Jeyayambo kuyira TDA. They used him and dumped him. Ekintu kya TDA yayina omukono. Ye yakiyiwa ne Bukenya. Nebukenya naye abaddajayo Nebukenya abaddajayo omuntu omwana nakuba gundi. Nabagamba tibumba mwagala Bukenya aterere. Mu requirements gundi provisions is a former vice president. Mumuteremu ekimaaso. You will set down. Muyitenda mubiru agende ya mukakkanyi. Simple matter ne mubiru omuyimbi. Provide him with these things. Muzimuko benefits sange yali vice president. Yes. How can you say nti ate vice president starts atadde yafuuka MP? What happened? Omwana yamukubye. Kakati gwogenze na dignity ki? Kirina kye kyogera Tamale katono nnyo. Kuba musajja mukulu abava mu kitundu kino. Boyogera ku katogere nnyo ku mwami Gilbert Bukenya kuba yaliwo Sebagala omwogeddeko. Kirina kye kyogera ku bantu abakulu abava mu kitundu kino. Yes. Bachikati temumanyi Baganda are not used to hunting. There are no political meat, and if you are not a hunter, you will clean the saucepan. Somebody said, Oria Bagamba professor of psychology, is that man in Uganda? Me. Baganda I mixed blood, and your blood is here Baganda. There is no Uganda who can resist this. The professor Nabagamba was psychology, is sanguine, was some psychology. No, that man has integrity. That man has integrity. That man can fight. How can this man sustain a war against us for 7 years? Next time when you are recruiting a person to State House, it was a wrong choice. Oli unjogeable. Yeah, nagende Mengo. Nebanteka conditions. Buli program gyokola tuvumire mu Museveni. Nengamba kaya kavuma sisobola.
mwe mujagena ne Museveni nze siri mwagezi wa federal I walked away sina future namu era nze nabagamba mwina okunsasula size kolera kabaka I was paid at Mengo size kolera programs waberanga amwe Republican sinza nakwogera gambu Ssaabasajja kabaka awangale mu buli program lwaki mange tawangala lwaki mama wange yetawangala oli kabaka wa Buganda yafuga fenna mama wange awangale ati kabaka mama we ati abo Republican kakati mumugenda ne mukola ensobi the British made a mistake similar mistake ne baleta Diana Princess Diana tamanyiiko bya bulangira byonna bya Bumbejja Diana wente yali adisoyingo bwa kabaka bwa Bungereza ne baba ebamutta oyinza okuba nga gwe mutabani we yagenda okusekera obwa kabaka n'Anglican Church n'okwana mutabani wa Fayed gwe bamedde obutuuze mu America mu Bungereza musajja mugagga azaali omusiraamu and she was pregnant why yali tamanyi values zaabwe get if you get a Republican like me don't subjecting kugundi the more I sent the message to their chairman Mr. Chairman if that man wants to kill me let him walk his talk 2 tell him the mistake they are making about me the more you humiliate me I harden toyira kunzijako kintu nakimu Bible do it mulowoza tagende yo nakalema kakati emyaka 7 siri nyanga yadde okulingiza mu office omu even singa nali respecting a president I had directed my children who are lawyers to expand it that appointment bajijemu mulikotiza era tiribeeramu it will never appear anywhere until nalika advise it will be expanded for my no a pregnancy arising out of a rape incident must be terminated nga mwenda ali wali na Louis ali wali ajagenda yungani agenda nera ensearchment waliko muwabuzi wa president ndikiriyo have you ever reported no funa akasenti don't you that's an alawe that's akasimu nabakolera kochi biri ebyedda tebakuwacha okola akasimu kanu kasimu kajja buli mwezi abaye balipoted to Mbayo whenever Mbayo calls advisor yali alabye kunga nsaba gonde ebintu bya advisor I cannot be 100 abantu 10 abamu tebayina nga tabada ba Bugali advisor that's not mirundi sisana betuda government ya M7 mu Abaganda ekyo kibabuzeemu tamale bagamba wenyini wenjaga tujje abakugoberera bagamba mwami Museveni anoonya abantu abafaanana abantu okuba abantu abo amakulu nti yanoonya gwe Omuganda n'akuteekawo weyitambwa ya Museveni n'akuteekawo gwe embwa ya Museveni ebogola eruma olume ku Baganda banno we get back for that answer to the sharp talk